tumaliriza mtu wange tugaba we bali nyo kubanga liko Bukedde rakusa tunakuzo mwezi abiri mukaga October tulabikanga tumusula yeri tuingize watu mwezi omulala seguya hello wasuzotya sebo bulungi nyo wasuzotya ajendi uliyao weyagala abantu bo balungi bazibu ababa bali batya bali okay kale no zantani ko lufukumula neno no nya jo lutandikira lero lero gatolulaba dulaba kubanga mulongo katolu wa mankutumiddeko honalebo wazze no mvuma vuma ngonsanze na mu office nanangira obutasoma nange eh mwayombie kati twa obamwe takirizwa kuyomba naye honalebo simanyi cha mujeko waya kunze yazze na tuchalirako bya bulunjo kutusalo yanda byanda itaita mbatuze onna ku office Bukedde wona wona bani gatali ko na oh nansanga naga yono bueno onalebo basi baba tukuba kati go ko mvu bitina cha changi gudettama nero akube cha kabi wanangi dr soma ne nyiga nyo nenjagala no kudikira yinge empapula zange zo no kuva nyinga seminary ne madwala si ngofashi makere university is a degrees take out naye basaje namunga ati ereke empapula zo zumule tuzitata aganya naira nja kutende waliro encha nyizo zileta ne ku Facebook nyizo teka ko ngoleta zachi kwale ba musabazizi ba musabazizi kale arino sina chinna mwogerako wabula nagamba bugamba mtu te mukoti bagamba te yasoma ate hona lebo nagamba lwachi wabiyogedde tosirika ko ne mugale hona lebo ebili bena buli mtu abimanyi ne cha singa ndozo munyiza but wali mu America mwezo gwedde kati hona lebo nayogera bulungi nindaga ne interview je namukola ko ngatuli eri kati ne mulaga nagamba ati ya ja kulya kubulamu kati ndozo babye byamunyiza sikwega suridi simanyi kubanga ze sidano kogera ku bantu bubi njogera chakoze newe kiba kibyo kyogera we kibanga kyabadde kibi oli munne maulire please of course hey. Mumasa otugenda kunnyonnyola ebya hona lebo tugenda biddira dwa kubanze ze chindi ku mutwe kati naye katusoke tudde kano wali waba yimbi butufu omwebuza serebu nafanga serebu taina chakoze kinene nazudde nsongo oboli awo goma inti abana bayimba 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 naye enyimba zoliranga lwamanyi bamuwa motoka ani uragaba abuzi zakabuza akakuru omugabi omukuru bali abagabi balinga babiri waliwo omugabi owebbaluwa n'omugabi mutowe kakati omugabi omukuru yebalunywa balunywa tujja muddira mmasaawo balunywa promotion tujja muleta mmasaawo naye waliwo kabito freedom city kabito yebambi anyway emotoka zebawa bobaga nti abana bali zebagala bobagala motoka kakati abayimbi bano bambi agena nabera nga bomanyi gundi afudde tusondera abaana te gundi ali bubi banaye mulete nenge moto kazibavuga nene nenge eriterich emabega terich katusokezeza bafana kale soko tweziza bafana balabe cheyafuna mulimba dwaliro ki maje tuli maje waliwo nolulalao pamini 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 aha iyo nevyo eyo Ford Explorer eyo ngachali ne roja gola byo wali yali manager oyo ne tumuta gravity omuntu ju omukuru oyo balunywa era ye mugabi kati abera ona kuba simun tinkuwa de moto kasi kulatia kati soko la gravity omuntu ju lonchi ya moto namuwa prado akolaga ne kabito nayenga bo mbo zeba saba era bali baga nti atalo tuba tubabbi ya tugamba gravity na agendera bwatu walo nchao uji ya kola, nebamu wamu hari ya. Ujijukira? Teri dogo, bamu wa hari ya. Kakati, King Saha, you can imagine, oliimba, bali itabati ya lunoliko. Oru. Mwanzo, hello, hello. Mwana gwe. Mwana gwe. Sima nye obo. Nebamu wa hari ya. Hata uloji wanga matina ni mafina jiamua. Indala. Mbihuli ya mbihuli zi. Ntumama fina ya wa Saha. Eee. King Saha. Mbade sima ina. Hendo za tunachino nyeleza. Ilana mwa motoka. Mbihuli la. Teri ya inza kusitula nyumba na haji uo mtu. Na ye gravity ya ina nyumba. Nekati ya chiru unji mama fina ta inza mwa motoka. Na hata mwela kwa senti. Nga kukumanyo uo mtu hoyo. Agobeleza senti. Ni wako wenji agobeleza senti. Kakati soko ulabate ya. Ya Saha chava mwade muli imbolo. Balunywa. Chiyako ze. Ono kinsa wakulumye nalo nye ne bawana kona jikona nalo nye Mwese sila ina chengu la mbele ya nyo banante kayo.
Echabafana, bafana, obuzibu bwe bwali mmoroka. So chingiza kugamba nti no, sala bantu banafuye nga bantu. Wabula njagala bantu bavengayo bakirize omuntu wabane step endala gyakoze eki. Emmoroka saha gyali mu kuvuga essaawa zino. Nsobola kugamba nti ginoonye mubayimbi bonna abaliwo agiyina kati. Mmotoka ki? Harrier. Eri ku zedi mpya. Tewali agiyina? Nage simutegedde bulungi. Sikitegedde awo bulungi. Kubanga waliwo abayimbi abayina emmotoka ezisinga eyo. Eya birina matovu gye babba ne bagiraba yali mmotoka ki? Alfred. Aha. Mmotoka nnene. Bayimbi balina wano emmotoka naye nga ekikulu yagamba nti Saha ne gyakola ki? Gyayagala nti Saha yamala okuzimba ennyumba. Naye bwe baatuddeemu ne batuulamu n'abaga nti anjagala mmotoka era n'akola ki? N'agifuna. Lwaki temusaba ku nnyumba ey'okubiri bw'oba oyina eyasooka? Bw'otambulirakomu kolola totuuka. Aye buli omu alina byayagala seeguya. Waliwo afiira ku nnyonyi. Kati oyo ye ng'ayagala ennyonyi okufa obufi. Kubanga abayimbi bangi babawa agamba ne bw'otampa ssente kasita nninnya ku nnyonyi n'ennyimbira ebweru n'ennyinda. Naye oliyimba mwana gwe n'olugunda n'ontundamu emmotoka. Kali tunakiwulira bw'abanga teyayagadde kyekyo. Katudde ku Kato Lubwama bwe yatukyaliddeeko ye nga ebigambo bino bye byali kodingiddwako ebitono n'ebyasobose okwogera kubadde omutunuzaamu kamera ng'aliko obumansuka nga yinza n'okukuba. Kale kamera za physics zasodde kukwata nsonga nga zino. Olomona aluwa tugende. I'm going to go to the house. Okufuna omwenda si musango ba bangera senga fena twaituita senga gwanga yonashinda jiraga watekedde kuba wali abafuna emyenda mu luzungu nokubala kati nze nani mmanyi political education namuyita siara ina namuyita nempita nekirala nempita nomunana mulamba kati awo nemmaliriza senga abantu bonna bajjayo bajjayo pasilipu za olevo wano mwena mutukawo bajjayo yiyo oba wayita ate era wayita nobafuna musanvu nobafuna pasi musanvu era oba oyise zatendo certificate gye bagamba okimanyi zingirina nagera mbolekomission nebamanya aba unep ne bagimpa ne batwala emitwalo gyange 25 bagimpa era kyoba nali Ya. Obujulizi tuwe ku bujulizi awo katono obwa passlip eyo mukuru oyo bannange akadde katuli bikatu katusa akadde tunatandikira awo awo tukendo tandikira na korecha munu wange tunatandikira awo nganange neto obujulizi obwange nti nasoma mukuru oyo nyenga seminar na nonya yo kusabu ya toleta toleta nawe reka yakuleta distinctions azirabi university honorable tuchitadde katukwatagana na korecha akume dora namala.